Okukiikirira abantu ba Kampala Central mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Okumala akabanga nga bwe mmanyi mwenna abantu ba Kampala tebafunye kye tuyita effective representation. Kubanga obaoli awo oluusi abantu ababeerayo babeera batwala endowooza zaabwe so si ndowooza z'abana Kampala. Kaakati ensonga etuleese okusinga yakulaba nga amaloboozi ge tutuusa mu palamenti geego agava mu bantu. Twagala abantu abawangalira mu kisenyi bafune effective representation. Abantu baffe abaakamooca ebirowoozo byabwe bye biba bigenda mu palamenti. Twagala abantu baffe abawangalira Kagugube bafune representation entuufu. Twagala abasomesa bafune representation entuufu. Abasuubuzi abakolera mu Kampala, abantu baffe abakolera mu Kikuubo, ababeera mu butale obw'enjawulo, abatembeyi, abavuzi ba boda boda, twagala ebirowoozo byabwe bituuke butereevu mu palamenti y'eggwanga. Tetwagala oli omubaka wa palamenti okumulonda mu kifo ky'okukiikirira abantu ye n'atwala endowooza ze oba n'agenda mukoka simanyeza NRM naki ne baleeta ebirowoozo ebiveeyo. Mulabye ekibaddewo juzi nga eggwanga lyonna ligamba nti etteeka lya UPDF amendment tetulyagala, naye bo ne bagenda ne batuula eyo ne balireeta ne balikatika ku bannayuganda. Kakati ebyo bye twagala okusobola okugenda kukolako mu palamenti eyo. Mulabye amateeka gonna gaze ag'emmwanyi n'amateeka amalala ne mu biseera batokikwatako mujjukira bulungi bannayuganda baali boogera kirala, ababaka ba palamenti bo nga bakola birala. So twagala palamenti eyo ebeere true representation of the voices of the people, ebeere ng'ekiikirira amaloboozi g'abantu. Naye okusingira ddala nga bwe tuze tubagamba bino ebifo byonna tubiraba ng'ebisobola otuyamba okwongerayo struggle mu maaso. Kaakati bino tuba twagala position zino ziba zisobozesa okutuyamba okufuula palamenti eyo front endala ey'okusobola okulwanyisa effugabbi n'ebirala bwe bityo. So gwe mulamwa gwe tuliko basebo ne bannyabo okulaba nga bannayuganda bafuna ekyo kye basuubira mu bukulembeze ne mu bakulembeze baabwe. Bannakampala ebizibu bye balina mu bimanyi, emyala mugiraba, amakubo mugalaba, embeera gye galimu. Emyaka egyo egiyise General Museveni yavaayo n'agamba nti kati aleese ekitongole kya KCCA kigenda kumalako ebizibu. Naye ebizibu ne byeyongera bweyongezi, embeera ya kasasiro mugiraba, tubadde twakava mu njega y'ekiteezi, mujjukire byaliwo. Kakati ebyo byonna tusobola okudiiringa nabyo kubanga obuyinza babujja ku division level ne babutwala ku KCCA ku City Hall nga bagamba nti City Hall egenda kusobola kuteekateekera divisions zonna. Naye tuze tulaba nti KCCA authority tebadde effective. Kyova olaba tubadde twogera ku nsonga y'okulaba nga divisions ezo ziramu ne zibeera empowered. Tulina ba mayors aba divisions naye bali eyo ku nsonga ya butyabwe nsobola okubalansinga emirimu gy'obwa secretary general n'obubaka bwa palamenti. Ekyo kyangu nnyo kubanga era ne kati emirimu gyenkola mingi era nkikola effectively. Ekirala tumaze ebbanga nga wano tugezaako okuzimba abakulembeze n'obukulembeze. So ebiseera ebimu mbeera siri wano naye olaba emirimu nga gitambula, kye tuyita delegation mu luzungu, nga ne bwe mbeera siri wano nga ndi mu ggwanga eddala nsobola okubuulira abantu baffe okutaskinga abantu baffe ne bakola bye balina okukola kubanga balina obumanyirivu, bamanyi ekyokukola. Nina omumyuka n'abakulembeze abalala naye era tujja kugenda mu maaso nga tukola egy'emirimu gye tulina okukola. Kano akalulu ke tugendamu era kyova olaba posters zonna tuteekako agambako protest vote. Akalulu ke tugendamu kakwekalakaasa. Akalulu twogera ku bululu bwonna obugenda kukubibwa mu biseera bino. Genda okanoonye, okalonde, okakuume, okalwanirire. Eyo yenkola gye tuliko. Tumanyi bulungi nnyo nti nakyemalira n'abantu bakimanyi tebakyalina buwagizi mu ggwanga lyonna. Kyova olaba bazze bakola emivuyo, Kawempe balaba bye bakola, mu kalulu k'abavubuka mulaba bye bakoze n'ebirala. So twagala kusaba abantu baffe babeere basaale nnyo first of all mu kunoonya akalulu. Ekyokubiri mu kumeka sure nti balonda. Ekizibu ekibaddewo ebbanga lyonna Museveni akozesa ekintu kye bayita vote suppression oba voter suppression ng'agezaako okulaba nga bannayuganda tebavaayo mu bungi ne balonda kubanga akimanyi singa abantu baffe bavaayo ne balonda kaba kaweddemu. Era twagala kukubiriza abantu baffe omulanga muveeyo mulonde. Tosobola kuŋŋamba nti oli munnayuganda oyagala ensi yo naye ku lunaku lw'okulonda n'osigala ewaka. Making sure nti ogenda n'olonda okuuma akaluluko, making sure nti akalulu ako kamatalinga kubanga akalulu ako kikagenda oditamininga misolo kijowa, kikagenda oditamininga oba ofuna eddwaliro, amadagala malwaliro, oba ofuna obujjanjabi, oba ofuna okusoma okulungi, ebyenjigiriza n'ebirala byonna bitambulira ku kaluluko. Tuba twagala abantu baffe
abasobola okutuula ne bakkiriziganya bakikole mu kuyamba ekibiina kyaffe okubeera united. Kati otulaba wano ffenna tulina obusobozi obw'enjawulo. Ono siniya waffe ayina by'amanyi, ayina by'atusinga. Comrade Katabu ayina by'amanyi, ayina by'atusinga. Nze nina byemanyi, nina byembasinga banno. Naye waliwo ebifo bisatu. Kaakati mu kifo ky'okubeera ffenna nga tulwanira ku kifo kimu ne tusobola okutuula ffe nga ffe ne tugamba omanyi ki ono kagende ku kifo kino, ono agende ku kiri. Singa tuba tetukanyiza ffe nga bwe tukanyiza kati ensonga tuzirekera vetting ne tulondamu ani asinga. Naye ensonga ya harmonization tugyenkalekinga nnyo era bano abakulu njagala kubeebaza mu maaso gamu ab'amawulire. Twatuulamu ng'abantu ne tulaba kyekisinga tusobola okutambula tutya ne tugamba for the sake of the party and for the sake of the struggle, kubanga abalabe baffe baba baagala tubeere divided, oba oliawo bayitiraawo batandike okukozesa obutakwatagana bwaffe okutudisorganizinga n'okutubba n'ebirala bwe bityo. Naye kaakati batidde nnyo era bali eyo wetwogerera tebamanyi nakiddako kubanga balaba ttiimu eno bamanyi tebalina bwe bagiyita. So nga singa twali tulwanagana oba oliawo tetwalifunye strength eno gyolaba gye tulina. Nakugambye nti harmonization ino oyinza okiyita dialogue, oyinza okiyita agreement, kyonna ky'osa okiyita harmonization. First of all, teri akakibwa kubeera mu harmonization eyo, ebeera voluntary. Kyovola tugamba nti abantu bonna abataagala ku harmonizinga bagende mu vetting process ebalamule. So tekina we kikontanira n'enkola ya democracy. In fact kino ki strengthening a democracy kubanga nga bwe tumanyi tugenda kubeera mu kalulu n'ab'ebibiina ebirala. So kaakati ffe bwe tutuula ng'ab'ennyumba emu ne tukaanya nga tukanyiza bulungi nnyo nga teri akakibwa, eyo y'ensonga enkulu ennyo nti tuba tukanyiza. Era singa waliwo yakakibwa wano yali kikugambye ssebo. For Kampala Central Division Member of Parliament, and these other leaders will tell you what they are running for. But as you can see, we are moving together as a team because we want to be able to win and represent our people. Like we have always told you in the National Unity Platform, we think that and we believe that leadership is service. So it is with great humility when we come here to express interest because it is responsibility. The people of Kampala, for example, we all know the issues that affect them. From terrible roads to everywhere you go, terrible drainage systems in the city, you know the challenges with garbage, you know the challenges with high taxes, you know the challenges with very repressive enforcement measures in the city and many other problems which affect our people. We believe that together we can handle those problems and represent our people. Above all, we have a big task ahead of us, and the biggest task ahead of us is the struggle to change our country and redeem it. And you know that a member of parliament does not represent only their constituency, but once you're there, you are actually speaking on behalf of the nation. So we want to be able to go there and challenge bad laws and make good laws. We want to have effective representation. We do not want this business where people go to parliament and represent their views or represent Mr. Museveni's views instead of representing the views of the people. So I am here as a citizen of Uganda who believes that actually I can represent the real voices of the people of Kampala. Kampala is our capital city of this country. It is a shame that you get to Kampala and you go to some places which are stinking. You go to hospitals and clinics and you see the situation there. You see the emergency response when buildings are caught by fire or markets and whatever. You know the challenges that our people go through, and people end up going into abject poverty simply because there was no emergency response, because there were no fire trucks, etc. When we start a protest in Kampala, the police will be there in 2 minutes. But when there's a fire outbreak, the fire response services will come in an hour and that kind of thing. So those are some of the things we think we can address at the constituency level. But like I told you, we believe that there is even much more to achieve at a national level. And that is a struggle to redeem our country from the situation in which it finds itself.